kya sina kye kino. Bannange, eno jaketi yange bweta gye nkugambira ddala bannange. Sina wafa. Bannange sina yafa. Okyawakana. Bannange. Bannange sina yafa. Bannange, wawe nyabo. Wow. Leta sente zaffe. Leta ifananyi. Leta ifananyi. Yandagirira nti bwe ntuuka ku mulongooti awo ekikuba ekisooka ekyambuka kyenkwata. Naye we mubuuliza wonna bamumanyi. Era muwala muto. Omuwala oyo teyakubulira ku linnya lye? Amannya ge yagaŋŋamba. Bamuyita Shina. Bamuyita Shina? Enyawo. Nga sina Shina gwe mmanyi. Naye ate we yandagirira ndaba nga atabuze kubanga bwe mba ntuuse wano buli we mubuuliza bamumanyi. Omulabye mu bbanga ki? Ansembyeyo okubaako naye wiiki ewedde. Naye twayawukana nga tali mu mbeera nnungi. Nga mugonvugonvu, lyawulira oluweweewo. Kati simanyi oba yalwalira ddala oba kiki. Sina Shina gwe mmanyi. Alabika yakulagirira wakyama. Wano we yandagirira. Kuba olaba kuno omazeeko ebbanga. Enyawo. Naye sina muntu gwe mmanyi gwe bayita Shina. Enyawo. Isebo. Naye nga simunoonya mu bubi. Mukwano gwange. Abawala baba yayinza n'okuba nga yakulimba nga yakulagira mu kifo kikyamu. Nedda maama, oli mukwano gwange. Teyakuwa ku namba ye y'essimu. Namba teyagimpa. Naye yatesobola kuba muyaaye ate ayinza kuba nga yandagirira wakyamu. Nedda ssebo. Mpozi weeyongereyo eri ku mutala gw'eri waggulu ayinza okuba nga gy'ali naye kuno ku kitundu tutabana na kubuuza tekuli muwala gwe bayita Shina. Kale. Kankomewo lyo. Sebo. Waliwo ekitali kituufu. Sijja kwetuulako. Shami? Wangi? Kuuma awaka abakasitoma we bajja ku dduuka baguze wulidde? Kale kanzije. Mama, nina mukwano gwange gwembuuzaako. Yandagirira nga nsobola kumusanga n'ebyawo.
bayangamba kakalongozi kali kiwe kyambuka kisoboka muwala muto Amanya yani omuwala. omwana bamuyita Shina nnyabo. Waliwo gwe mpulira gwe bayita Mashina. Abeera mu maka agaddako awo waggulu awo. Ng'ovudde eggalo. Ng'ovudde eggalo. Naye agaddako awo. Gwe mpulira gwe bayita Mashina alayika y'oyo omuwala gw'onoonya. Neyanze. Kale se. Webaliriza. Kale se. Kale. Naye mukyala, okimanyi nti mulundi gwakubiri wateekeddwa okuba nga waliwo ekitali kituufu. Ye aliwa? Ngezezzaako okumugobaganya naye era asigadde akwata kkubo lyeno. Muyiseeko wali nga bali mumulagira naye kyemmanyi ateekeddwa okutuuka wano. Naye nno senga gw'okoze ensobi. Kuba omwami obadde omulagirira dayirekiti wano. Ebigambo tebitasaasaana. Kubanga ebigambo bigenda kusaasaana ku kyalo kuno. Ebigambo biringa mpewo. Olubifuubako ne bibuna buli wamu. Kiki ekyatuuka ku mwana waffe? Omwana wange kyeyaba si kitegeera. Endono naye buya atuuse. Yono. Yo yennyini. Tusanyusa okulaba ssebo. Kale nnyabo. Kandeete katebo ssebo. Kale. Tuliyako wano ssebo. Kale. Eradde ssebo. Sibyo otya no ssebo. Mulungi ssebo. Mujebaleko nnyabo. Kale nnyabo. Eradde ssebo. Sibyo otya ssebo. Mujebaleko. Tukuyambye tutya ssebo. Maama, amanya gange tebwa Benza Luyimbazi era nga ndi musajja mukulu wa bifaananyi abasinga bampita kamera mu maanyi. Kyensuubira nti mu kifo kituufu kyenkakasa okusinziira ku ndagiro gye mbadde nafuna nkakasa nti wentuuse bwego tutuufu. Nina mukwano gwange gwe nnoonya bamuyita Shina naye twayawukana naye nga tali mu mbeera nnungi nga mugonvugonvu kati ate ndudde okumulaba ne ndowooza nti oba yalwalira ddala kale njakumanya bwali kyekindeesa. Mwalabaganye ebbanga ki? Maama wiiki ng'emu. Ogambye oli mukubi wa bifaananyi. Olina ku bifaananyi bye. Ebifaananyi sibirina nnyo era saamukuba bifaananyi kuba yaŋŋamba nti engeri gye tukyali ffenna nja mukuba obudde bwonna bwe nnaaba njagalidde nemba nga saasobola kukuba ekifaananyi.
yeteeko kulya nnina. Bino bye nnina. Yono yennyini maama. Yono. Banange yono yennyini banayishina wange. Nze nategedde. Era bwe namwogeranga mayiti weewalo. Mumunda ge waali. Yakutewa. Mulwadde ali ku kitanda aliriddawa. Banange yono yennyini yono gwe tomulaba yoyo yennyini. Yoyo. Ate nga munakuwadde. Oba temunsiimye tekina buzibu. Naye ze mumunda ge kola kale mulabeko ngende. Sina ttabu. Oyo mukwano gwange. Ddala. Kiki yafudde? Sirika. Yafudde? Yafadde emyaka egi? Tekisoboka olimbira ddala. Omuntu gwe nabadde naye wiiki ewedde. Nenkwata ne jaketi nenjimuwa jaketi yange. Ngaga nti empewo emuyise mu ŋŋambo nti no yafa. Kati oba nnimba ngoberera. Tekisoboka. Shia. Tekisoboka ekyo tekisoboka. Tekisoboka twende. Tekisoboka. Sina kyekino. Bannange, eno ejaketi yange obeta gye nkugambira ddala bannange. Sina wafa. Bannange sina yafa. Okyawakana bannange. Bannange sina yafa. Bannange, waawe nyabo. Waaw, sina yafa. Bannange. Waaw, sina yafa. Kyokka obwedda mugamba nga tatira jaketi. Nze sibitegeera. Nze sibitegeera kubanga simanyi ngeri kijaketi eno gye yatuuse ku malaalo kuno. Jangu tugende. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bannange omwana oyo yalwalira wiiki emu yokka bweti. Ne tumuddusa mu ddwaliro omwana olwali okudda wano. Yamalawo ennaku mbale n'afa. Omuntu bw'afa ng'alina by'atamaliriza omuzimu tegubeerayo mu munda. Kati omwana ali bweru alina by'atamaliriza. Simanyi lwaki. Ninga tujja kubeera bajja kugenda mu maaso. Kati omuzimu olwo tugenda mujjanjaba. Tugumuggyeko. Wabula biri ebitaggo bijja kumalirizibwa alukadde yawo omula emirembe. Ekitubu kino bw'aba yali alina omulenzi ng'ali mu mukwano, omulenzi yamala kufa. Kati kirabika kikirondooza ono yali afunye omubeezi tasobola kumulika kuba ensonga yali tenabako. Bwe anaamala omuvaako ono nga tugenda mumuggyako ajja sigala ng'atambula amaliriza ensonga ze.
Mukulu tukoze tutya ekikulu twagala onadde engulu ono yagenda kudda engulu omuzimu tugenda kumumujjako tutaase tugenda kusoma kuluku ya allahu ahad emirundi 3 tuddamu tutya mujja kuddamu amina nga kiwedde kuluku ya allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad kuluku ya allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad kuluku ya allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. amina amina suka musajja tonfaako naawe wanakulozesa kyekyo nasikulaba bampitaali wange okudda olinganga mulambo walayeyo otyeno musajja obusirusiru embweno kasesiro situka tugendeeka situka tugende situka yitawe tugendeeka nayogera nti ange ofuddeko wakatumbaako situka tugendeeka situka tugende kakati seeka tukoze tutya kutya omwana oyo omuzimu gw'omundana teguli guli bweru kuba nabanyonyodde ndi gwina mission gujagala okumaliriza omuzimu guli mbeerera gunoonya musajja temulina kyemuyinza kukola ogujja kutaayaye awe gunagwako yenna nekumaliriza ekigendera kyabwe bwekinaaba kiwedde guloke guddeyo kubanga obukwakuliza obulwo okugukakkanya muyinza obutabusobola wangi ebyo bibyange omuzimu okulekera ensi temujja gusobola obukwakulizo bwabwo bungi nnyo ensi kano katandika butandisi tebinnagwa